course mu kitongole kya police tukebera mu systemu zaffe SID ekireka ebitundu byonna omukyalo ono tetumulina muti mu kkomera lya. It is the final channel B in the know ng'olunaku olwaleero katusooke na mawulire ga nnaku. Waliwo omukyala we mba mujjukira mu January awo ng'atandika. Waliwo omukyala bamuyita Immaculate Onebe Mary Apio. Nono omukyala nga wa myaka 62. Ebiseera ebyo waliwo ekiwamba bantu oba ekibuzaawo bantu drone ndowooza zaali zaakatandikatandika awo nga zibuzaabuza abantu okusinziira ku mawulire agaali gatambula. Wabeerawo omwami eyajja ku mawulire jukira yali NTV yakola story eyo ng'alaga nti waliwo mukyala we yatwalibwa drone era buli omu n'agamba nayo drone kiki. Bano nno abakulu nga babeera mu Yenga nga balina kampani eya security Securico Company era ne bibeera biwanvu kankuweeko emabegako story eno ya NTV kankuweeko emabegako ebyalwaninga mu mbeera eyo nzire nkubuulira ekibaddewo. Yavaayo n'agenda e Kabalagala n'akola statement ng'agamba nti kaakati ebyokunoonya mukyala we poliisi erekera awo kubanga yasobodde okuzuula mukyala we waali mu mikono gya security. Security ekitagi kugamba kubanga security tuli ebitongole bingi. I think that is a very, very unfortunate statement from police. Police is the one that I reported to. How could I again be the same person to stop them? Of course, what I noted was that I don't think there was much coming from their end, but I have not, and I repeat, I did not stop them. Dozo ulide kumbereyo. Amawulira agenda kwagaliwo. Omukyalo ono yazuuliddwa. Jukira yabula mu January. Yazuuliddwa mu Septemba guno omwezi gwe tulimu. Era nga kigambibwa yasangiddwa mu Septic tank eyo makagi. Kitegeeza okuva omulundi gwe yabula ono genda ku poliisi okuloopa. Bambi kinziko okuba nga bulijjo omukyalo ono ne famire yavaayo awo n'enoonya n'eranga n'ekola ki ne bakebera buli wamu ng'omukyala abali just mu kinyaawo mu Septic tank. Sitole ya ntiisa, sitole ya nnaku, kikwasiza ddala ennaku. Ebibuuzo bye weebuuza, omukyala yatuuka atya mu Septic tank? Ani avunaanyizibwa? Era lwaki okuva January paka olwaleero amawulire gano we mugafunye nti omukyala abadde mu Septic tank? Gwe osobola okubalamu awo giba emyezi ng'emeka awo emabega? Guno gwe tulimu gwa 9, kitegeeza emyezi 8 emabega poliisi ng'ekola okunoonyereza. Mu butuufu mawulire ga nnaku sitole yeewuunyisa, sitole ekuleetera ebibuuzo bingi mu mutwe. Ne weebuuza naakiri emabega ekisooka emyaka 62 ndowooza abantu abo badde bombi ekimala. Ki ekiyinza okutuusa katugambe omuntu mu famire? Kuba amawulire agaliwo galaga nti poliisi ekutta omwami ne asikaali. Ani yakikola? Waba mwami? Ki ekiyinza okutuusa omwami abankadde ne mukyala w'emyaka egyo gyonna ne batuusa emyaka 62 egy'obukulu egy'omukyala? Kikulaga nti babadde bonna ebbanga bukyayi ki oba kibi ki ekyo ekiba kiyingidde mwami? Waba asikaali? Ki ekiba kyatuusa asikaali okukola ekikolwa ekibi bwe kityo eri mukama we? Bwe kiba kirala gwe ky'olowoozezza oba nange kye ndowooza oba ki kye nteebereza? Ani aba yakikola? Nga ansa ziri ebbiri zonna zibuze. Gaba mawulire ga nnaku. Ebibuuzo biba bingi eri abaana. Abaana bababuuza, taata tubuulire. Taata naye agamba sinze. Asikaali oba ye yakikola? N'asikaali ayinza okugamba sinze. Ebbanga omulambo gye gumaze mu Septic tank
waliwo possibility yokufuna DNA eyomuntu omulala because kati awo kyekiyinza okubanga kireeta ekituufu ani yakikola. Simanyi oba amazzi goonoona DNA oba suweji eyonoona DNA kuba yengeri yokka ennyanguko eyinza okuleeta ani yakikola. Maybe ne security cameras ewaka. Ino sitole kwasa bukwasa mnaku kwe uonyisa emiti majaba antu ila nihintes no siyo sitole sosie ya Septic tank kwa polisi katiche yandikoze mu incident season nazo na zebagamba anti family member abuze waduwe chintuche baita president Septic tank yeyo lwachi sije basoko kukebera kubange no siyo story sose atedale muyenga awo aliwo yali omusawo obana ye era byamaliriza bya Septic tank. Septic tank kati kifuse ekintu ekizibwe nnyo era ndoza kati polisi yandikozesa amagezi ago kasitolopa nti omuntu wange yauze ekisoka okeberebwa. To remove any doubt, baita aba sewage corporation ne bajja bakebera Septic tank kyekifo kye balina okusooka okunoonyaamu kuba omuntu waba afudde ate tobonereza na mulambo gwe mbuulira ky'olowooza nteeberezayo egamba ki ekirowoozo si musango ekirowoozo kiba kirowoozo naye nga olaba nsirika story nange ennemye okuteeka mutwe ne ngitegeera emyezi munaana ng'oli mu Septic tank. Is it possible okufuna DNA ey'omuntu omulala yenna ayinza okubanga third party oba second party mu butemu buno? Abamanyi ku science musobola okutuyamba naye musango guno muzibu nnyo. Polisi egamba omwami n'asikaali bakwate kitegeeza beba first suspect naye otunuulira amawulire agasooka okutambula enagamba ate owa booda yanvuga ate ono nze mutwala wano ate ono polisi nti ontegedde ani alina omuntu we ebyokunoonya mu bite kwegamba byonna byonna tebigatta bulungi. Nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluwa okkuba ebifaananyi wamu ne Home Connect Properties Uganda Limited bano bo bakafuluwa ttaka real estate business and management. Oyagala poloti, oyagala nyumba ewedde, oyagala farmland, oyagala processing akyapa, tuukirira bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited. Kwatagana nabo obeere ng'osobola okubeera nga ofuna ekyobugagga kyo ky'onoonya mu Afirika. Simanyi mu nsi ndala naye mu Afirika ekiraga obugagga oba ekiraga nti olina ky'okozeewo ekintu nga poloti n'ennyumba kikulu nnyo eri omusaayi omufirika. Abazungu bajja kwoza apartimenti biki biki naye ennyumba kabonero akalaga nti by'obadde okola obadde obitegeera era olina kyeweekoledde. Ndoza mwala wano muloko dauni webaga mabuli omwasi gale waka. Ngowulira karenti chokanga tokola. Ekikula ganti ennyumba kintu kya makulu nnyo mu bulamu bwo. Osobola okubanga gw'oli ku twende tupate naye nkujjukiza bujjukiza nti emyaka egyo bwe giggwaako waliwo w'olina okupoyesaamu. Waliwo olina okupoyesaamu n'ogamba omanyi kansale ku pulesa. Omubiri gwo gwesala pulesa. Ojja kuba weetaaga ewaka kati gwali eyo e Dubai, Abu Dhabi, wawa yonna gy'okolera omukisa guguno w'obeera n'ekitundu ku ssente z'oyagala oggula poloti yo. Poloti zonna za byapa gw'osasulako kitundu ekitundu ekirala okisasula kampani weekuwa email. Omuntu waakusiimira togenda siimira ku intaneeti w'oba oyagala poloti osindika omuntu we ku ofiisi zaffe
is a Home Connect Properties Uganda Limited. Mabiri izi wano, Kampala Road, obe nansa na kumastowa. Uwama loku simira, nosasule chitundu, notani kusasula mpola mpola nga otopinga, paka womalayo nofunechi apacho. It is the final channel, Be in the Know. I'm out for now.